Kale, nyongero bala msako, mwebali kubela lifestyle media jinonyeko, Ugandan lifestyle, edi ana lifestyle media. So donya lifestyle media, mbaja kubela vifanani. Mitu vitambule nga vili kiri ya makameraman mwebali yaba mutawana. Connecting nga nabu, mkule mimi. Then, njaga na kukwenda ku Isma Olaxes. Isma Olaxes, agave student, gara ganti omukulu nyumba, java da pangisa, finally, bintu wabi student wabi furumiza. Bede bintu bijia kumukutugua anti-kilowi kaduka. Anti-kaduka kilowi. Kilowi kaduka, kaduka kilowi. Kufana nibiola bao, bide kumukutugua kilowi kaduka, bila ga microwave, zibu gumye mele, mikebe jaranji, bide mibi sana, imani ya limu sizi walanji. Bamusulidde bweru officially, tacha ina nyumba Sweden. Yali apangisa olwa rent gobatasasula okumala ekiseera n'ebisigadde era ndabye wano nde abaana bavuma ola anti kirowe kyakoze munne agenze n'amugamba nti Isma ebintu bye Sweden bifulumiziddwa mu butongole rent bamwetaaga wagireka wano ate ewano si wangu kubesawa yonna bakufulumya si byangu nga wali olowooza ennyumba yonna ebadde jjudde ebikebe ngolinga atunda omuzigo gw'embizi singa kale emikebe wakoma onajo no no bimira bwaba ebintu yatu bizibu ne kaduka kilo bichichi anti kilo ikaduka chichi what is the problem ota oluvawa badono bola tebakanya ndoza bado abavudde mbino kati bagenze bya politics omanyo omusabe omu people power omulachi envunyo chola chimugambye Isma ebintu byo esude nibifulumiziddwa mu butongole renti ba mwitaga wejakire wano ate wano si wangu kubesa wano bakufurumya si byangu ngaye wali oluuza ennyumba yonna ebadde jjudde ebikebe ngolinga atunda omuzigo gw'embizi singa kale ebikebe wakomona jo n'opimira mu amanda watusala emabega ne maso nega abadaki antikaduka kirowi Adak, abana bakuno. Aha. Mwine bigambo. Kali. Biebyo. Mubiulide kaduka kirowe yatabukide Isma olokuba nti eri bafumye ebintu bye. Isma tachasobola kudda bweru. Tachasobola Isma isoka kadiye. Tachaina manyi tachasobola kubera mu pressure. Isma yadda ono ngalinge ko kengongole. Ngaina solo to say you know ngatategerekeka. Ne Isma afunye omubiri, Isma afunye seti. Kati chechi muzie bulaye tibuli byali na bimala nimyaka jali mje yitaina gwa rabiye taina gwa you know bali sai batono nyina ya fakati ya mumugamaji kabelewo wano huyo kati abena mu state house kati ngomugade omuche ne bafuna million 2 zimalobera paka wafa tasigade myaka emeka tacha ina myaka mingi kaso ngire myaka 5 munana iyo rusha weza myaka 2 5 maso ngalo mnasikam kale no biye byo nze wasomanira